nawulidde oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ng'ayogera ku nsonga y'ekifaananyi era yatusabye oba yasabye abantu balekeraawo okutwala ekifaananyi oba ebifaananyi bya bannabyabufuzi ku buko. Njagala kuwa bulamu oweekitiibwa Charles Peter Mayiga nti nga bwe kiri nti si kya tteeka okutwala ekifaananyi kya Kabaka ku buko. Tekibeerangako mu tteeka era si kye kimu ku bintu bye basaba okutwala ku buko. Nga bw'owulira nti basaba omutwalo, basaba enkoko y'omuko, basaba gomesi ya senga, basaba gomesi ya maama ne kanzu ya taata, ndo bye bintu ebikkirizibwa oba bye bintu ebisabibwa ku buko. Tebasabangako ku kifaananyi kya Kabaka, tebakisabangako. Wabula ekyo kyakuteekebwawo ku lw'ekitiibwa kyaffe, olw'okuwa ekitiibwa Kabaka waffe mu lw'okwagala, olw'okwagala kwe tulina eri Kabaka waffe ne tutandika okutwala ekifaananyi naye nga si kya tteeka. Era tekitegeeza nti bw'oba totutte ekifaananyi kya Kabaka ku buko nti baba bagenda kumma omukazi. Aa, naye olw'okwagala oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, tewaliiwo ttabbu yonna bwe mbeera nga nkwagala nga ŋŋenda okwanjula bagenda okunnyanjula ewaabwe wa mukyala wange ne ntwala ekifaananyi kyo. Tekirina buzibu bwonna, mba nkikoze mu mbeera ey'okwagala. Bwe nkiira ku makya nga bwe tukiraba leero abantu ne batwala ekifaananyi kya Kyagulanyi ku buko, baba bakikoze mu kwagala omuntu waabwe. Era tewaliiwo tteeka lyonna lye baba bamenye bwe bakitwala ekifaananyi kya Kyagulanyi ku buko. Tewaliiwo tteeka lyonna lye baba bakoze ki, tteeka lyonna lye baba bamenye. Nga bwe batwala ekikyo mu kwagala, nga bwe batwala ekya Kabaka waffe mu kwagala, nabwe guto bwe guli, tikirina ttabbu yonna muntu kugamba nti njagala nnyo gundi wange bwe mba ŋŋenda okwanjula ewaabwe wa bwe baba bagenda okunnyanjula ewaabwe wa mukyala wange ŋŋenda kugenda n'ekifaananyi kye. So nsaba kuwa bulamu oweekitiibwa nti weekito bwe kiri.